أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المتقين، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. أما بعد، أما تندق الله ويأتوان غازيزنا تتوصل نقل فلو عليه تمسب الله السيب ينقلني من بريم بقى محمد صلى الله عليه وسلم nabubunna abatakabana okwebyo Allah byayagala, era nga ba mikwano gye tusaba Allah abeere nga ffenna atuwa obulungi, atufuule mikwano gye. Allahumma amin. Ahbab fillah wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hadithi yaffe y'olunaku olwaliira abalungi, hadithi eyasatu mu omusanvu kakasa we twakoma, jitugendako nga hadith an abi hurairata radiyallahu anhu qala, hadith jiba ku abi huraira Allah simeku ye yagamba, qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbaka wa Allah ibingira ni mirembe ibere ku ye yagamba, إن الله تعالى قال يقام أنت وجتي والله سبحانه وتعالى يقام بأيون حديث القدسي إنغا إفانا نجي توافاقو يا أسط موم سام يوم قاد أفوان يقام وجتي والله ركز معايا سبا توليزي بقام بنو نوبي جندرزا nga bwe tujja okubinnyonnyola insha Allah. Yagamba ow'ekitiibwa sallallahu alayhi wasallam, Allah yagamba, man aada li waliya faqad adhantuhu bilharubi, yagamba omuntu yenna afuula mukwano gwange omulabe, omuntu yenna aleeta obulabe eri mukwano gwange aba nnangiriddeko olutalo. Open battle between you and your Lord. So Allah subhanahu wa ta'ala atukubiriza era nga atulaga nti omuntu yenna aleeta obutebe obutali butebenkevu eri mukwano gwe aba amuguddeko olutalo. Tujja kubiraba. N'agamba, wama taqarraba ilayya abdi بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. أغامانتي تصور خبيرا غاسين بيا جيند يومدو وانك نيچينتو كوبينتو إزتوان دي سينغا نوافري وبازتوان دي سينغا سنة ناسين بيا نزيري الله ويابنجي okujjako nga Allah ajja kumwagala nnyo, ng'ezo teziri ku ezo mimma ftaraltuhu alayhi, mu ezo zinnamukakasaako kubeera ng'akola. Yaani omuntu asembereri Allah ne sunna z'ekitiibwa sallallahu alayhi wasallam, ebintu ebitali tteeka gyali, oyo nno Allah amwagala nnyo. أغامن تي ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل
afwan. Agamanti awasose ndio mwanadamu tasobola kusembe Allah mwebyo Allah biyamuka kasako mwebyo Allah biyamuka kasako okujjakunga Allah abyagala nnyo Allah abyagala nnyo tujja kulaba enjawulo wakati w'ebigambo ebibiri ekyokubiri wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafiri hatta uhibbahu yagamba nti omwanadamu gyakoma okusembereri Allah nesunna owekitiibwa Allah omuntu oyo amwagala nnyo yani Allah tayagala sunna ayagala muntu ate wali Allah tayagala muntu ayagala sunna ayagala mulimo tujja kubiraba fa idha ahbabtuhu bwe mbanga omuntu oyo mwagadde kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi nfuuka amaaso ge okuwulira kwe kwawuliza wabasarahu alladhi yubasiruhu bihi nfuuka amaaso ge galabisa wayaduhu allati yabutishu biha nfuuka emikono gye egikwata warijilahu allati yamshi biha ne nfuuka amagulu ge oba okugulu kwe kwatambuza wala in saalani bw'abanga ansabye ekintu kyonna la aatiyannahu nkimuwa wala in istaazani la uizannahu bw'abanga aŋŋambye nti neewogoma gy'oli n'embeera eno yonna ngimutaasa rawahu albukhariyu ebyo nno ebigambo biri mu kitabo kya imaamu albukhari ikhwani ab'ebitiibwa tufunzefunze insha allah okulaba nti tulaba ku bigambo ebisooka nga bw'eri enkola yaffe tukwatamu ekigambo ne tubeera nga yani tukyogerako awalan owekitiibwa allahu subhanahu wataala mu hadithi eno bwoba ogitunuulidde okusinziira ku bigambo ebirimu mukadde waffe sheikh saadi bwe yali ayogera yagamba nti owekitiibwa allahu subhanahu wataala mu hadithi eno eyekitiibwa eyebbeeyi yalaga fadulu obusukkulumu n'ekifo oya bulungi ekyabo bakwano be era n'abeera nga yabawa ekitiibwa eky'ekika ekyawaggulu n'atuuka okubeera nga Allah alangirira dayirekiti nti omuntu yenna aba aleese obulabe aguddewo omulyango gw'obulabe gwonna nkereka bulungi eri mukwano gwe omuntu oyo amazima abeera mutasaddiya aba aguddewo kyetwayise open battle between he or she with Allah subhanahu wataala kwegamba ye aba amaze okulangirira ku Allah oyo talo awo nno obwekitiibwa Allah subhanahu wataala nga buli omu akimanyi nti malika almuluki kizibu nnyo omwanadamu okubeera nti nno omwepankako bw'obanga oguddewo olutalo kitegeeza nti nno ate gw'ogenda okulwanyisa oyinza obutasobola kubeera nga obaako kyeweekolera naam owekitiibwa Allah yagamba man aada li waliya omuntu afuula omuddu wange mulabe we waliyi w'owekitiibwa Allahu subhanahu wataala owekitiibwa Allah yamunyonyolako mu Qur'ani n'agamba ala inna awliyaa allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun bannange eri mmwe
eriabo mikwano jowe chitibwa Allah tebafuna kutisi wewa kutia kuna tebafuna kutia kuna era tebana kuwala era tebafuna era tebajja kufuna kutia kuna era tebajja kuna kuwaziwa kunsuku no temutia unakule kumiru temutia kunsuku no mleke kuna kuwala kukiyama temujja kuna kuwala luachi Allah bani baitaba waliibe allazina amanu wakanu yattaqun abonno abasalawo ne babeera nga bakkiriza Allah ne basalawo ne bakkiriza Allah wakanu yattaqun tebakoma kukkiriza wabula ne bakakasiza ddala okutya Allah subhanahu wa ta'ala twayogera betera okutambula nabo mu akida oba mu tawhidi ensonga enkulu eyatutondesa kutendereza Allah yegaya ey'omwana adamu ng'ekyamutonza Allah kyeyagenderamu omwana adamu ono abeere ng'akola ki asinza Allah subhanahu wa ta'ala bw'omala okusinza Allah ghaya enkulu yey'okusinza Allah attaqwa omwanadamu okutya Allah Allah kyava agamba allazina amanu bakkiriza Allah tebaakoma kubeera nti balina sifa oba ekitendo ky'okuba nti bo bakkiriza era nga bekkiririzamu nti bakkiriza la wakanu yattaqun era ng'owekitiibwa Allah bamutiira ddala twagamba ekigambo attaqwa olya bulungi kwe kubeera ng'omuntu yakhaafu sakhatihi wa ghadabihi oba ne kijja ku wattaqu yauman yakhaafu olya bulungi ebigenda okubeera nga yaqaacu yauma alqiyama nga mu byo mwe muli alhisaabu walazaabu walhashiri waki byonna okubeera ng'akakasa nti byonna bijja kubaawo naye ate ng'atya okuba ng'abalibwa fadhalika n'abeera nga yafaal ma yuriduhu Allahu subhanahu wa ta'ala wa yakhaafu an yaraahu Allahu okubeera nga Allah amulaba awo akitya nnyo akkiriza okuba ng'akola ebyo Allah bye yamulagira n'atya nnyo okubeera nga Allah amulaba wonna we yamugaana ahbabi fillah owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala bw'atyo n'abeera nga atutegeeza ani ayitibwa mu mukwano gwe mukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala tugambe tuli ku kigambo layini esooka man adali waliya faqad adhantuhu bil harb awo we tugenda okukoma olwaliro omuntu yenna afuula mukwano gwange n'amuggulako olutalo aba amaze oku openinga olutalo wakati wange naye aba nnangiriddeko olutalo oba aba alangiridde nze naye tuyingire mu lutalo waliyazu billah nabwe kityo bw'otunuulira hadithi eno kituleetera okutegeera nti omuntu okubeera nga yeewaddeyo okunyiiza n'okubeera nga aleeta okunakuwaza n'okugula olutalo ku muddu wa Allah mukwano gwe ekyo nno kye kimu abamanyi kye bagamba min kabairi dhunubi agamu ku mazambi amanene ekikulaga nti zambi ddene kyekiriwa olw'ensonga nti ekikwewunyisa nti ekyo kirina ekibonerezo kyakyo kyeyawulidde ate nga nakikolwa nakyo era kyeyawulidde kikolwa ki kikolwa kyakulangirira bulabe ku muddu ku mukwano gwa Allah mukwano gwe ekyo kimu ekyokubiri bw'omala okubeera ng'omulangiriddeko okumukolako obulabe okumutemerera okumulimbirira okumukola ki byonna by'ogenda okubeera ng'obikola ku muddu wa Allah omuti wa Allah n'obeera ng'omufuukidde ekizibu yagamba ow'ekitiibwa abamanyi bagamba nti nno
ekintu ekirina yani iqaabu khaasa, kirina ebibonerezo oba ekibonerezo kyakyo ekyeyawulidde, ng'ekibonerezo ekyo kyeki? Kubeera nga oguddewo olutalo ne Allah, bw'oggulawo olutalo ne Allah, ekiddirira kugenda kubeera nga ofunamu ebitateekeddwa okubeera nga bikutuukako, yani bitandikutuuseko naye nga gw'obyeretedde, ne kibeera ng'omulimu ogwo oba ekikolwa ekyo kiyingira mwanadamu okubeera nga ayingidde mu mazambi amanene. Oweekitiibwa Allah subhanahu wataala, bwe tutunuulira mu hadiisi eno oba mu bigambo ebyo ebisoose bye tuliko, kikakasa nti Allah subhanahu wataala ayina bakwano be. Era isibaati eno oba okwekakasaako kuno, tetulina ngeri yonna gye tusobola kukuwakanyamu olw'ensonga Thabit Qur'ani ekunywa, yani kwanywera okuva mu Qur'ani ne mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Ekyo nno kye kitukakasako oba ekyanditukakaseeko kwe kunoonya okumanya mukwano gwa Allah, yaani oyo Allah gwe yali ayogerako. Waliyi wa Allah, yaani waliyi wa Allah tugenda kumulaba. Ekyokubiri, omuntu okufuuka waliyi wa Allah tekitegeeza nti okufuuka waliyi bako yaani kintu osooka n'obeera nga gwe asinga okusabeddwa ku kyalo, oba gwe asinga okwambala obulungi, gwe asinga omubiri omunene, oya bulungi. Abantu abeeyitanga bawaliyi balina ebintu bye baagobereranga, n'agamba nti kati nze ŋŋenda kubeera bwe nti n'ateekawo embeera n'aga munze n'embeera kati nze ndi waliyi. Bwe n'ogamba munze sijja kwambala ngoye zitukula, njanja kubeera mu bikyafu mbiyulise mbeere waliyi wa Allah. Nze sijja omuntu yagaana okwerabirira mbu ayagala kubeera zahidi oba kubeera waliyi wa Allah. Nedda, oweekitiibwa Allah yatunnyonnyolani waliyiwe, yagamba allaziina amanu wa kaanu yattaquun, faman kaana mu'minan taqiya kaana lillahi waliya. Omuntu yenna abeera nga mukkiriza, falmu'min tetumumanyi, wattaqiyi tetumumanyi, ebyo byonna byesigaliza Allahu subhanahu wataala, yamanyi. Fanahnu nahkuma ala zahiri, fenno tukoma kwogerako bwogezi. Kyovala banga ba ahlu sunna wal jamaa tebakukkiriza kuthanna muntu yenna n'ogamba hadha mu'min, oba omuntu oyo thabata alaihi ljanna, omuntu oyo ejjane mukakaseeko oyo wa muliro, kubanga fe tetumanyi man huwa almu'min wa man huwa almuttaqi. Oya bulungi, omuntu omukago ogusembayo tetusobola kumuhakamako, la naarifu, tetumanyi oba omuntu oyo mumukintaba ila Allah, yenenyeza eri Allah, ebyadanyiza Allah. Lithan, tetusobola kugamba muntu nti ono mukkiriza ope. Nabi saa sallam yatuwa ekkubo n'atugamba omuntu gwe mulaba nga addiriŋŋana omuzikiti, mukakase emitima gyammwe nti oyo mukkiriza, so si mugende mugamba abantu nti oyo mukkiriza. Ebigambo biri byanjawulo. Mu mitima gyammwe mukakase, naye ate temugamba, temulangirira era temugamba nti oyo mukkiriza. Ebyo Nabi saa sallam yali akikola. Faya ikhwani, baganda banga ab'ebitiibwa, Allah atunnyonnyodde ani gw'ayogerako wano mu hadiisi eno, n'amutunnyonnyola mu aya. Kye njagala tumanye, alwilaya oba wilayatullah, omuntu okubeera nga mukwano gwa Allah, kirimu ensonga bbiri oba emiteeko ebiri.
Mulimu omuteeko oguwuna. Nimbamu omuteeko ogweyawulidde. Mulimu omuteeko oguwuna. Nimbamu omuteeko ogweyawulidde. Omuteeko guno oguwuna. Gugenda eri. Ala al-khalqi kullihim. Eri ebitonde byonna. Nga ekifuula ebitonde byo kuba Allah nti mikwano gwabyo yabirabirira yabiyimirizaawo era yateekateeka entambula na buli kimu kye bitambula mu shuuni zaabyo. Eyo nno am oba kibuna oba okuku mikwano gya Allah oba ekitende kigenda eri ebitonde byonna. Eri omukkiriza n'omukafiri oya bulungi. Eri omuntu akola obulungi n'eri omwononefu. Buli bwe tutuuka ku kigambo ekyo tuba twogera ku basiraamu. Kuba tugamba eri omukkiriza fakhalas omukkiriza muslimu mu'min. Bwe tujja ku kafiri tukakasa almushiriku. Oya bulungi. Tumuyingiza omu mbakafiri. Bwe tujja ku albirri akola obulungi aba musiraamu. Walfajir abeera mukkiriza. Sorry, era abeera musiraamu. Olw'ensonga mwonoonyi naye nga musiraamu. Wala nahkumu alayhi bilkufur. Kuba bwe twogera ekigambo kufur wa ziyada. Nga tukyogedde ku saidi y'omusiraamu aba obukafiiri gamba aba afon fiskun wa ziyada buba bwononefu nga bulinamu ne pulaasi zaabwo kitegeeza nti aba agenze ku daraja yaki ya bukafiiri. Allah ategeeza mu suratu al an'am yagamba hatta iza jaa ahadukum almaut ekiseera omuntu bw'aba ng'atuukiddwako okufa. Ofa bwe kuba kutuuse kw'omu ku mmwe tawaffatuhu rusuluna afan malayika zaffe zijja okukima omwoyo gw'omwana adamu wahum la yufarrituun thumma ruddu ila llahi maulaahumu lhaqi. Awe tubadde twagala oluvannyuma thumma ruddu oluvannyuma emyoyo gyo ne giddizibwa ila llahi maulaahum eri Allah mukwano gwagyo ow'amazima. Wilayatu khassa omukwano ogweyawulidde ogwo nno nga gugenda eri batya ba Allah bokka. Allah agamba Allahu waliyyu allazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah mukwano gwabaki gwabakkiriza era abajja mu bizikiza n'abayingiza mu kitangaala. Surat Baqara 257. Allah n'agamba ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun wallazina amanu wa kanu yattaqun. Surat Yunus aya ofoku yankaga mubiri nkaga musatu. Eyo nno twagirabye. Kati nno awo we tukakasiza nti tusooke tukoone kano nga tufunza kuba tumaliriza biiznihi rrahman. Abange omuntu okubeera nga waliyiwa Allah tusobola okugamba nti abeere wasita nga tumuyitiramu okumusaba oba nga tumuyitiramu nga bwe baagambanga nti la natakarabu ilaihi tetuusembere eri Allah namasannamu
yani tetusaba masanam afwan wabula tusembera nago buse kugamba tubayitiramu kusaba Allah kigwanidde eri omuntu ogamba nti ono waliyiwa Allah ono omusajja alabikamu obulongoofu tubeere nga tuyitiramu yo okusaba okudda eri Allah la laisa bainahu wa baina ibadihi wasita Allah talinaawo wakati wa we n'abaddu be agattawo awo ayungawo dairekiti Allah asayiwa dairekiti nawankubadde osanga ababuyabuya nga bo bateekawo bawasita wakati waabwe ne Allah nti tulina imaamu imaamu oyo gw'osaba n'abeera ng'ebintu byabikutusizewa Allah fahatha haramun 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 ab'ebitiibwa omuntu okulangirira olutalo ku Allah kyavudde agamba nti fakad adhantuhu bilharubi omuntu oyo aba nangiriddeko olutalo ayati nyingi ezajja ku mbeera eyo aya esooka emusurat bakara 279 fain lam tafaalu fa'thanu biharubin min allahi wa rasuli bwe mbadde mukikoze kale mulangiridde olutalo ku Allah n'omubaka we aya eyokubiri mu suratu lmaida Allah yagamba innama jazaau llazina yuharibuuna allaha wa rasulahu empeera eyaabo abalwanyisa Allah n'omubaka we wayasauna fi lardi fasada ne basaasaanya obwonoonefu mu nsi ayuqattalu battibwe au yusallabu oba babeere nga bakomerera ku musaalaba au tuqatta'a aidihim wa arujuluhum min khilaafi oba batemwekewo mikono ogwa ddyo n'okugulu okwa kkono oluvannyuma batemweko omukono ogwa kkono n'okugulu okwa ddyo au yunfau min al ardi oba bawaŋŋangusibwe dhalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi l akhirati adhabun adhim bwe kibeera nga akabonerezo ke bafunye ku nsi kati nitiniwe katyo tebeeyibaala ate ku yauma al qiyama ogubonerezo oguliyo gunene guzibu nabwe kiti omuntu yenna abeera nga guddewo obulabe ku Allah we afwan kumudduwa ku mukwano gwa Allah omukkiriza nga imaamu Nawawi bw'atugamba nti Allah ali agamba mukkiriza omukkiriza tegese bulungi naam eyo nno si am wabula tuli ku khaaswa omukwano gwa Allah ogweyawulidde omuntu yenna amuggulako olutalo aba amaze okubeera nga omuntu oyo yasaawu fi l ardi fasada aba atandise okusaasaanya obwonoonefu mu nsi fakadhalika omuntu oyo aba yuharibu llaha wa rasula aba alwanyisa Allah n'omubaka weera abaguddewo olutalo falidhalika ebiddirira abeere nga abirindirira eri Allahu subhanahu wataala حديث ثاوت سعود دكتور كولواليو سبع الله تري مبرونج يا ربي اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبكم الله كل عام وأنتم بخير.